social update UG obale kubanga yokumira ku channel ya fe. Don't forget to subscribe gwatanaba getuina Ugandan zoo to vaccinate animals against COVID-19. Gwe nawe na amanye zoo oba Uganda Wildlife Education Center ebyentebe esazeewo kubeera nga genda kuba egema ebisolo byonna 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 era ng'ebigema ku COVID-19. Uganda Wildlife Education Center to vaccinate animals against COVID-19. Ekitongole ekya Wildlife Conservation Education Center is set to vaccinate all chimpanzees egenda kuba esokera ku bichimpanze and other animals at the center against COVID-19. Bagenda kuba basokera ddala ku chimpanze bazigeme then bamale bagende ku nsolo endala era nga bazikuba eddagala lino ery'okugema COVID-19 wali mu zoo Entebbe. This was revealed by the director Mr. James Musinguzi on Wednesday during the Zakayo's Day celebrations held every October 27th. Executive Director Mwami James Musinguzi ku Rokusatu lwafulumizza amawulire gano ag'okubanga bagenda kuba bagema ebisolo byonna byonna. As you work, we are looking together with Ngamba Chimpanzee Sanctuary, Dr. Gladys Kamela of Conservation, through Public Health and Zoetic Company to get a vaccine called Zoetis to be able to vaccinate all our chimps and other animals. Chimps is short for chimpanzees. Erange dagala erigema ebisolo by'omuzuzu baliita Zoetis. Vaccine bagita Zoetis. Zoetis. Oba Zoetis. Ye vaccine. Egema ebisolo by'omuzuzu. But of course we shall have to first do some trials with the monkeys to observe how they react, he said. Elanga okugezesebwa okusooka bagenda kuba kubaddagala lino nga bali kuba monkeys enkima balyoke balabe engeri gye zigenda okubeera nga zeeyisamu ng'amaze ozikuba lino eddagala bwe kinaaba nga kiri oke then beeyongereyo n'ensolo ezisigadde. In July, Ngamba Island chimpanzees were subjected to COVID-19 tests and all results returned negative. Jukira muno wali mu zoo Entebbe wala akafuke bayita Ngamba Island si kizinga kinene just kafo katono nnyo nga wamanyi muno chimpanzees baziteeka mu kifunga kyetolodde mazzi zisobola okuba nga tezisobola kuvaawo. Mr. Musinguzi also revealed that the center would also conduct an outreach COVID-19 vaccination drive for its visitors. Since we received quite a number of people over the weekend, we're given these 2 days, Saturday and Sunday, because it has some logistic arrangement that we have to make with Entebbe Regional Referral Hospital for our clients to be able to come and benefit from the vaccination, he said. So, nozo chitake debo nyumuno, en solo. Zigena kuwe danga nazo wa zikuwe dagala. Zigena kuwe danga nazo zikuwe dagala. Osolo kuwa ngotesa mu comments nombulira chichotesa oba chicholoza ku nsonga eno eyokuba nti ne chimpanzees bagenda zikuba eddagala lya COVID-19. Don't forget to subscribe and hit the bell button. Peace.